mwe ngaba nonyereza Davis Chimuli simwe mwandi badde mutula mu kaseera nga kano ne muyamba government ya NRM okunonya wawe nyine obuzibu bwe buli oboli awo ne muwa n'amagezi kutya bwe gasobola okunogerwa eddagala kubanga nkuwa ebyokulabirako ebitonotono ekyangu kyekyasembyeyo nti nga mu kibuga Kampala ne tukimanya nti Kasasiro ekiteezi ajjudde aboze takyasobola kwongerwako nene tusigalanga twongerako paka abantu kati asatu mu bataano abakakasibwa nti bebafiiridde mu Kasasiro lili tekiswaza kuba nti Munsi ne Kasasiro atuuse okutta abantu nga obukulembeze bwe buli bulaba bwe buti nga muli mu ofiisi gavumenti weri mu mwaka ogwa 2015 waliwo ze alert ezokubumbulukukokwa 2015 bannaffe yonna gwe okubalaga nti there is a problem we are heading for danger mu bugazi buli obwazi west gwe management the measures ez'enjawulo mu bugazi buli obw'okugenda okwetegereza ekifo gwe mu kuzimba zi buffer zone okulaba zi parameters ki buwanvu ki abantu bwe balina okutandikirako okuzimba fena ne tukeeping a mute ne tusirika Kampala Capital City Authority ebisele byo KCCA yes now Kampala Capital City KCCA yes ne bagezaako okuvayo n'obuwandiike obw'enjawulo mukulungamya mukugezaako okulaba nti government naddala gwe mu bugazi buli obwa cabinet government mu bugazi buli obw'okwogereza bannaffe gwe mu parliament ensonga eno bagiwa enkizo ensonga eno bagiteeka ku mwanjo okulaba nti kiteeza eyo oba oliawo esukkulumizibwa neteekebwa ku ddaala nti oba oliawo waliwo enkola ennambulukufu esobola okumanejinga gwe west yoyo n'atavaamu bulabe ne tumufunamu ebyomugaso abantu bano abamulinaanye nabo ne babanga nga baseeseetuddwa mu bbanga oba oliawo erisaanidde naba ate ne babanga ebitundu ebyo nabyo biganyulwa oba oliawo gwe mu kino value addition eba egattiddwa ku Kasasiro okunoonyereza kwonna kuzze kukolebwa okunoonyereza babwe kukolebwa reports neziwandiikibwa ne watabeerawo kikolebwa Davis Chimuli si bwe bubonero bulaga nti ebintu bibalemye no you know the problem now goes back to the policy implementers yes researchers sit and they do research they did the research they compile you know they do the analysis obuzibu kakati buddayo ku bannaffe ebbanga lino lyonna bw'obeerera gwe wakwetegereza enteekateeka zonna naddala ezo ezinoonyerezeddwako ne ziweebwa bannaffe mu zi sector gundi ez'enjawulo mu zi agencies ez'enjawulo byonna era bw'obigoberera bikomekereza okwekwasa kuli nti ensimbi tewali kyekwaso for all of this long chechiri chechiri eri we twatandikidde lwachi lwachi oboli awo mpadde wonye obudde nti mukuzimba budget mukuplanning okwo okugazi ngeri ki je tukwata priorities zaffe oboli awo zi priorities ezo ne tuzituza mu ebyo je tusubira nti byankizo mu bulamu obwa bulijjo obw'abantu mwebyo bye tusubira nti byankizo ebiyinza okuzimba okuteekawo embeera ezizimba obugazi buno bwe tuyita oba transformation wali obuzibu missing link eyo nti buli lukya missing link eyo singa eneebanga egenda yeeyongera nga tulemererwa okuteeka priorities what are the priorities of the country yes bwe twetegereza zino enteekateeka ez'enjawulo ze tuvaayo nazo ne tuteekamu ssente ennyingi national development plan esensuddwa etya etugayidinga etya enteekateeka zino zonna ze tuvaayo nazo mu zi policies mu kututambuza mu buweereza mu zi ministries mu zi agencies ddala bwe tuzituuza ku nteekateeka eryengazi eya national development plan zituulako wewali obuzibu bwe tuzituusa ku nte bwe tuzituuza ku nteekateeka ziri engazi ze tulungamya oba ze twavaayo nazo eza poverty gundi pip daladala bwe tuzikwasaganya ne tuzituulako bwe tuzikwasaganya ne tuzituuzaako zituulako.
Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.